Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Singa Aisha ngabulijjo kyogo kola subscribing o liking ate o sharing. Bobo baddeyo ng'omanyi nti okumatiza omukyala olina mmuzirira ssaawa 10, olina kuba ng'olina omusolo munene, olina kuba ng'okozesa amaanyi mangi, olina kuba nga kwegamba okola ebitasaanidde, weefulubenda, si bwe kiri, si bwe kiri era si kituufu. Abakyala, buli mukyala alina emmatira ye n'empoomerwa ye, buli mukyala alina empoomerwa gy'awoomerwamu omukira, buli mukyala alina ebintu bino engeri gye bimuwoomeramu, alina engeri ebintu bino gye bimukoleramu. Kisinziira igwe okikoze otya, gwe ali mu kikola okikoze otya. Tekitegeeza nti okuba n'akabwaguga w'akasolo mbuloye gwe asinga. Tekitegeeza nti okuzinira essaawa 2 nga towummudde mbulo oli wa kabi. Abakyala tunoonya kiri ekinyusi, kiri ekiwooma okumala okwo. Kati gwe okoze otya, nze mmale? Naawe gwe bamazisa osaze magezi ki omale? Kubanga mukwano bano nno nabo tebakyazannya abasajja bano, ebyokumazisa baabivaako. Naye ggwe gwe baliko okoze otya okumala? Ate naawe andiko osaze magezi ki, nze mmale? Okumala kw'omukazi tekwetagira mmuzinira ssaawa 2 nti oba omusibeko olunaku lulamba. Tekitaka kuba na gusolo gunene. Omuntu asobola okuba n'akasolo bwe kati nga katono bwe kati naye nga kyakola akimanyi. Kisinziira omuzannyo oguzannya otya kwe kuviirako omukazi okumala. Tekiva nti okuba nnyo akakyabali omukazi amale, kubanga waliwo n'abatakamanyika kuba. Kisinziira omuzannyo oguzannya otya. Ebintu binyume, so mulekere awo.